Yanzite mideo atemira mujobu kuru wabiri musamvu nga mutuze echengera yasangidwa ngatidwa mbokambwe irango mulambo gwegula bidwa omukumi weddwa liroli eriya chengera health center 2 eriri okumpi na katale kono ya genzi na atemi ya kusente biwa katale kano akali echinja ne mpindi ni dua lirolino sako ne polisi okujo kongero kunonyeleza abasubuzi baga mati omugenzi abadde akola gwa kuyonja mukatale kano eranga ya ndiba atidwa babi abatero okuyita mukatale kano nga wanabantu bwe basinzidde ne basaba abalala okubaako kye beekolera baleme kwenyigiranga mu bikolwa ebyobumenyi bwa mateeka abadde yeyisabulungi abantu babadde bakumpi era tulya nabo batumanyi naffe tubakola ki kubanga ebbanga lyamaze muno n'abantu babadde abeera nabo be bamu ku baabategedde nti nakoze ki afunye akasente tuogeddeko ne ssente biwa katale kano Lawrence Kibirige n'abaako byatangaza ku kufa kw'omwami ono era nga wano poliisi okuva ekyengera eze nejjawo omulambo ng'okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso weekanga baleese muleete nti jangu tukole kwe kumukola ki jatufuna basaka soba bamutemudde oba nga yabbidde bubi baalipoota enaava mu basawo yejjo bbanga etukuulira ekyabaddewo Mark Jackson Kasule ne Galiwango Shafik BBC Terefaina Gambuzi.